Oricum, Mapu Media TV, live in Kampala. We are back with our president to come here from north and western. Tuli yambala. Eulezi masa masa. Olu talonga luete. Tuli yambale ngule. Tuli zimamu yugande pia. People power. Our power. Our power. People power. Mutu soja we. Amba. Ulike bala. Amba. Amba, yo, yo, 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 amba, mutu soja we, amba, ulike bala, amba, yemwe bale, amba, yo, yo, amba, yo, yo, amba, yo, yo, amba. Oli ku Mapu Media TV. Mapu Media TV. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. And you be everywhere. Everywhere. And you be. Bana mukulikeyo mukulikeyo mukulikireyo ndalo kubirikomuka. Tewali pichi egude, tewali moto kefunye buzibo. Tewali yade tiaga sinomu goba tukubie. Echo chonge dokula gaba ntu nchitetuli bantu bafujo. Polisi wewate koze kavuyo, tuwabe lao kavuyo. Polisi wewate tuchankala nyiza, tuwaba hao kuchankala na kona. Echo tucheba lize katonda tsobodo chikola. Mwebale kuma pisa. Mwebale kulaga chifana nchirunji, ndishu wanamu mchirabe diyo. Naje tuise, ulese chifana nchirunji, ataba ntubalese, nubaziza mwesu. Tuko mye urunji, at least eno tripu, eraze chifana nchenja ule nyenyo. Atene polise batade mkatu. Lakati tubali nze, okulaba bwebeisa, jetugende walala. Tubade mwesti, tewabade kabuzibu mwanabona. Weekende ja, tugenda genda kumu Eastern Uganda. Tugenda ko etororo tugenda tujja kuwa tuba program at least by Monday jagade bakulisayo esawa kati tugenda mu eweze mu kitundu ya sawa zigenda kwera mukaga njagalo basaba mutambule bulungi abaina uniform fubo zibika kubanga bubera wika bayinzo kukola ke kichamu ngaba kubikiriza wika mutambule bulungi nga muddayo amina mutambule bulungi nga muddayo waka tugenda kuba tukwatagana mubanga itali lya wala tugenda basindikira communication ate tuwayemu tulumaganyemu tweunaganyemu olugendo lwaffe lutambudde tulabe kye tusobola okutereeza naki kye tusobola okumaintaininga naye nsanyuse nnyo empisa zetulaze, twebaze ne Katonda, tuongere tukubire Katonda engali z'amaanyi. Kubanga tukubira tusabe mwenda mugenda kutambula bulungi nnyo. Omusajja omu bwe tumaliriza mumuwulire nti amagye gabeera n'empisa tegoogera ng'omuntu omu ayogera. Mwebale nnyo mwebaleeta abanange mutambule bulungi. Nage kange nejikubemu ekigo. Kama bakumu. Amen. Power. Power.
Mwebale nyo abatugoberedde okuviira ddala gye tubadde mu Westani. Abawestani mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo omukwano gwe mutulaze ennaku ttaano ze tubadde nammwe. Mwebale nnyo abadde batugoberera abatugoberedde mwenna ku mapu media TV okuviira ddala ku mmande mpaka olunaku olwaleero. Essaawa zeezo tutuuse bulungi e Kampala nga pulezidenti bw'abagambye ate naffe katugende tujukubye ekigwo. Mbadde mmapu Kabwejo mbeera ku kamera ne londe transporter ate ku sayidi erikusayalinga. Akuume. Kali.